Chiji confirmed over omusambi abadde ku B93 omukwasi wa gwa mankindwa nga Daphne Nyayenga amaze okubanga afuna club empya. Extreme Sports TV, Geoffrey Mugabi Jr. Gemanya kwaniriza in the sport court tokea kumawulira agabye mizanya agenja unadala transfers. Chiji confirmed over omusambi abadde ku B93 omukwasi wa gwa mankindwa nga Daphne Nyayenga amaze okubanga afuna club empya ku Bulaya ngatadde omukono ku ndagano ya myaka ebiri era ng'agenda kubanga asambira mu Super League emu ggwanga ya Denmark ali abadde mujjukira abadde club ya B93 okuva season ewedde gy'abeegattako ng'ava ku ttiimu ya Shikopet FC ba the Sharks nasobola okubanga abeerayo ku playing time tebadde yamaanyi nnyo asobola okubanga tetambula bulungi naye yayambako ttiimu y'okubanga efuna oboolyawo. Kino kye nsobola okubanga yeetaaga kibadde bani okumala ebbanga okulaba ng'esuumusibwa okuva mu liigi y'okubiri okugenda mu top flight football okubanga esambirako eyo omusambi wa Daphne Nyayenga era nga yasobola okubanga ateeka omukono ndagano ya myaka ebiri ku club ya Nafa Fortuna holding esambira mu Super League y'abakyala kati. Kirungi ekiriwo nti fixed esooka mu sabbiiti ey'okubiri oba mu wiiki ey'okubiri ey'omwezi ogw'omunaana n'omwezi ogujja bagenda kuba basamba na club ya Brondby kati amalosa ya Brondby agenda kuba samba club ya B93 sabbiiti n'addako kweyali agenda kuba samba basambi nga Leicester Nanziri abasambi nga Fiona na Bumba byasobola okuba nga abadde asamba nabo club ya B93 so musambi Daphne Nyayenga ajjukira leero ku ttiimu nga Uganda Matters asambiddeko under 17 awangula kikopo kya COSAFA ne SEKAFA abaddeko ku under 20 n'asobola okuba nga amanya mu kifo ekyokubiri abaddeko abamisizeko ku national team senior olowooza mu konti y'omu ku basambi abasobola okubanga bateekawo kwembeera ey'enjawulo mu ku elevatinga talent zaabwe okubanga zikula ng'omukwasi wa goal omusambi o Daphne Nyayenga bajjukira obungi awasobola okubanga wangula kikupointimya Shikopet season ya 2022 era n'abeera best goalkeeper nga twala golden glove n'okusobola okubanga yakola clean sheet 11 ampya gyasobola okubanga abakwatira I think gyali 17 wembaseera video ya Miss Kagame Eli Dubs gyebaluzinga 5 goals taneri Masindi so tumagaza birungi bibiri omusambi Daphne Nyayenga ku club ya Fortuna Holding gyasobola okubanga agenda kwa mugwanga erya Denmark amulich yabinywere y'okuntiko asobola okubanga asama n'okuteekawo embeera solo kubanga afuna playing time n'okulanga at least ba competing ame for champions singa basobola okubanga amalya mu bifo eby'okumwanjo daladala atufune ku basambi abayinza okubanga basale ddino nabo nebagende eyo mu liigi ng'ez'omugwanga eya Bungereza ne mu America mu top teams nga twalabye omusambi ya Shamasaka yasobola okubanga agenda ku ttiimu eya Brighton and Hove Albion eri mu ggwanga Brighton eyabakyala wali mu ggwanga erya Bungereza naye ng'atadde omukono ku ndagaano ya myaka ebiri. Geoffrey Mugabi Jr. Gemanya and Extreme Sports TV and the Sport Code Show otukwera amawulire agali exclusive amalungi ate era nga agajja mu kaseera kenyininyini kw'osinga okubanga ogeetaaga mbeere bulungi mwerako.